Mbadde nva Jjinja nga nzira Kampala. Mbadde motoka ya semiti mbadde ngivaako mabega, naye nga mbadde ngirinako distance ki neneko. Kati emmotoka ey'amatuuka evudde waggulu eganye okusiba. Ngenza okulaba nga ekuba kali akamotoka, ekuba kali akala kagudde side eri, nekuba ne Tata ebadde awo, bagitutteyo. Kati ate eyo wekubye Tata nekuba eri ya seminti, ya seminti nejja newumulira ku nze. Bwekityo wekibadde. Emmotoka tuuse ekubye emotoka mmeka? Eri emmotoka emu, bbiri, emmotoka ziri 6. Accident erimu emmotoka 6. Buulizo. Omusadde engeri etulenga emotoka ng'evu ere yakuba emotoka, taata akubye yoona, navaawo nakuba emotoka endala. Kati neŋŋamba ono omwana nti tobuuka mu motoka. Kati eyiye olumaze okugwa n'afeesinga eyange n'atukuba, atudusiza ndowooza nga kilomita namba eweze ng'atuza mu livwange. Eh? Era naffe sikulimba nti oba twetaasiza tutya, oba twetaasiza tutya, waze Allah yamanyi bwe twetaasiza. Tetulina nga motoka nga bw'ogiraba. Eh? Yonna paka mu mabbali eri terina ne bw'ogamba nti oba wano oba wano, waza Katonda ye yakoze ki, yatutaasiza yekka. Mubadde muvaawo nga mutya? Ffe tubadde tuva Tololo nga tugenda Mbalala. Mubaddeko n'ebyamaguzi? Kuliko seminti, kuliko seminti, abadde agenda Mbalala. Nze abadde avuga eyo Tata. Kati mu kuvuga oli alabika aze nga adduka speed, najja akuba emmotoka eyange, n'ayagala okungatta ku eno, nengezaako okwewoma naye nga ndeeta. Kati nze mu kwewoma kwe kujja n'agiramu n'akwatamu eno, nga nze amaze okunkwasamu eno bw'ati. Emmotoka okabenje kavudde ku ki okusinziira ku Akabenje kavudde ku speed. Oba mbaire ndikwanibisa. Oba emmotoka eganye okusiba? Anti era emmotoka bwegaana okusiba, ku driver alina experience, omanya nti emmotoka tesiba, n'ogiteeka mu giya n'ogizikiza. Buli akwata ku mmotoka eyo avuga kimama kale. Motoka ki? Eyo drone gye bayita drone. Drone ezidduka. Zebakazaako.